Kuja afande. Asore afande simu. Wafokeno. Aro. Afande simu ngala. Who is that one? Minister. Okay. Nyamutoro. Already for me. Already for me. Okay, I'm done. Who did the Agolasi? Minister. Fude Nyamutoro. Kama amekafeto ko mukolo omupya. Ekije twagiraba. Ngomusika yaga kukubasasi. Omusika bane musika ateko kubali. Mukoba mwaka fale nyingo fude wa mwedde. Ayaya. Ewawe. Tuchokera minayi. God forbid. So kenzo mkwano gwa. Nana mfana twabulaba. Mwebale kwatagana. Mati ng'ekyokulabirako. Abaana abawala muyiga okukwatagana. Mujawo Simuyekera. Okitegedde? Era nze bwetyo nayigamu kimu. Era nalaba wiina ne ngamba ko. Musoza Kenzo. Sajja mmekete. The North, but I really respect Baganda. I'm one of those Northerners who is very proud of Baganda because I've studied the Buganda region and I've realized you guys are very organized. A round of applause for yourselves. You're very organized. Because people, I've been asking myself, what are Baganda doing right as the rest of us are failing? And I realized it's organization. The Baganda have taught us everything we know, not even in their language. This is what I realized. Do you know that we learned the English alphabet in Luganda? Do you know? We're going to try a simple test. We're going to do the alphabet together, eh? On 3, let's go. A, B, C, D, H, I, J, K. What is L-O-M-O-N? Now what do you mean L-O-M-O-N? What is L-O-M-O-N? L-O-M-O-N is not English. L-O-M-O-N is Luganda. And you see the brain, with a lot of energy. But that's why I respect Luganda. They will never leave their language out of anything. They will add their language in everything. One of my favorite activities is going for karaoke night. Who loves karaoke night? You know karaoke, you go and sing. Kubira katonda olugalonga ng'amaanyi. Bana emwe bali kwagira Madrat&Chiko mikwano gyange esonga. Mikwano gyange esonga kiri wano. Naye Chiko yansabye Madrat. Madrat. Naye bali kufuula enkyankalanya. Madrat yansabye mami we waali wano. Ayagala tuyimba Bape microphone ndala. Jangu. Mubiru obusajja ono nkojja wange yediranga bi. Tubeera twekubulwa ali buli kiseera anjiikiriza n'anyagako ebyange nti mutabani. Kale bw'atyo yangaye mami waali, mami aliwa. Ayagala mami tumuyimbira akayimba kano. Sema. Mwite ni mami wange ku stage wano mulabeko. Mama jangu. Mama jangu. Ngenda wali, ngenda omuli. Musajja mbyuta. Ali avubika, tuzo bubuzo oli otya. Ali avubika. Bibi. Oli bulungi. Webale kunyuma. Tumeka kasa. Wama tali smart. You never go wrong with black. Tell you, we did Ezekiel. Bale yotukubire mwami obugalo. Yaguzaali omusajja ono. Anniversary, ebiranga tugende mu maaso. Naye ffe mu kalita yaffe ojja n'ente. Omuntu bw'abeera mu mukolo nga guno omuwa ente
The Parliament of Uganda. Ffe totusaba tujjidde okwo ffe. Atubiri mulina. Amina. Nguli brief nyo. Kino kye bayita ssente mu kubengereza moja zaabwe. Tayewa bambi, my brother, owekitiibwa. Adda kati eno parliament yaffe bambi mwebale nnyo, mwebale edda, mwebale kwagala bantu, mwebale omutima ogwo. Temulinga bantu balala n'omakubira essimu nga beeraga naye otwamukubira essimu yaga ekyansa kisala mukubira essimu gamba right honorable na Dickson negamba wow me puwani from Mukono wa Anthony Nange nebaza. ndi mumpi nnyo mbadde na 10 kusonyiwa kubanga mbadde na 10 toyanze webale kujja. Honorable yogerako eri abantu. Anedda mukama wange amaze. Eyo protocol bambadde kalite mwayogedde olwo mugenda mu game park. Abazungu batunula ku ono gwogirako ng'omuto ne bakola batya katunnyonnyole. Batabuka nnyo. Baagala batya? Ambire kajja nyiga mama wanza akasali kabaddi nza akasali azuke mwe koche na je ubule kifanana kizito tuyanzige thank you honorable bana yota mbaramushiza mwino kutayawukanako ne owekitiibwa right honorable deputy speaker culture ye efaananamu neyange tukkiririza mu kuwa abantu boyagala ente ate bano baganda bange bamanye seeta mukono banunguze nabo ate Victoria University tukola ki munzikiriza ente yange natambudde nayo mu nsawo yetata zekwata ente zombi ente zindi kwata wabyo mulala ente ejja kujja ente nakyo tukijjawo olw'ente tuzimaze omuganda agamba abaana sira mu kasita gafunda ladies and gentlemen twase fekka kati ffe tukozeemu ako tulina bato baffe bana bakoze bulungi nnyo. Mukumanja kakati mulimu sente zino enzungu zirete rubeka Bato ina kamiro. Kwa mama jawa. Sero zimanyi. Omanyi wanagala nnyo sero nakomya ate okuswaza. Mama. Alokamu. Bame mutwala asatu mwenda. Kale bawo musajja otwale mange. Mama. Kale mama. Mama togenda mangu. Chaliwa. Ayezo sibula ngate. Papa nkubirako. Matata wansonyi sikwagala wano. Itwa okwebaza. Oyogera onjogera. Gaga fesi kusooka tata Rose from tuwubireko. Bannanja. Temuddamu kumbuuza era simanyi okumpi bwala mubulabye. Temuddamu kumbuuza era okumpi yabujja mubulabye so speaker jenva. Ne mama irama. Mubasajja bonna n'otufunayo muwanvu ng'oli mumpi munzaleko nga ndi muwanvu.
abijja bigereke mama naye teyayagala kyobala maama we yakuzaala omanye abaana ne babazaala omuntu ojja n'akiro bitaano naagawerekeddwa honorable minister wamu ne honorable Nseko ne vice chancellor n'ab'ebitiibwa. Make love to you. How many of you know it? You are old, and it's okay. Hey, you're from the days when mobile phones had limited numbers. So the song goes like this. If you know it, sing along. Close your eyes, make a wish, and blow out the candle lights. 'Cause tonight is just your night. We're gonna celebrate all through the night. Now, that is part of the song. That is not Luganda. This is the Luganda remix, because Luganda have to add their language. Close your eyes, Kati, make a wish. Until blow out the candle lights. Wabula, tonight is just your night. We're gonna celebrate. Whoa, wait, go through the night. Luganda make me happy. You guys just excite me. I look at you and I'm like, you guys just make me happy.